Ekkobaane lye tukyanoonyerezaako nga twagala okuteeka waliwo abatadde ebyobufuzi mu byenjigiriza nga balowooza nti wano mu senta naddala mu disitulikiti eza 2-3 Mukono, Wakiso ne Kampala tubadde tususse abaana baffe okukola obulungi. Kaakati abo bekikwatako balinga abalina ekiragiro tebakyafa ku biki bikoleddwa ku lunaku. Era waliwo ekkobaane ng'abaana abo b'amasomero agawano mu Wakiso baba maakingibwa emaakingi oba engeri gye bagololwamu ebigezo byabwe si emu n'ey'abalala. Era nga waliwo n'ekyokwagala okulaga nti UPE n'ebifo byonna byonna ebya Uganda ebirala ekoze bulungi nnyo. Ekitali kituufu kiyinza okuba nga ensonga si yakulaga bubonero ng'ensonga ezituleetera amasomero gaffe aga UPE y'okukola obubi ndala ezetaaga okutereeza kati kyamutawaana okulaba nti ebyobufuzi bisala layini ne bigendako ne muki mu byenjigiriza. Naye nze amagezi n'amaanyi gempa abasomesa ekisooka ffe wano tetugenda kuvaawo wano waffe era ne kye batuyigiriza mu kirasirumu tekiva mu bwongo baleme okuddaawo mu kutandika okweraliikirira n'okuva ku mulamu olw'obubonero wabula basigale nga bakola ekyo bateekeddwa okukola kuba ekikulu omwana kusoma n'ategeera. Ekizaamu zibeerawo jasi ndowooza baaziteekawo okufuna ngeri kwe banaasinziira ani agendawa ate n'alipoota kati eyafulumye egamba nti bagenda nakugyawo ebigezo bya CP7. N'olwekyo nze nkubiriza abasomesa baffe bagende mu maaso nekibadde bakola baleme kuva ku mulamwa kubanga ffe abali mu byobukulembeze n'ebyobufuzi tulina obulwadde obutuluma batalinaako obusobozi kubuvumula. Sisaagala bakemebwe kuyingira mu byaffe ebyekimu ky'eddalu. Amasomero disitulikiti y'e Wakiso olw'omulimu ne badirectors olwo gwe bakola mu mwaka ogwedde mu PLG Wakiso nga disitulikiti twatuuza abaana 7,208 abaana 1,409 ne bakira mu ddaala erisooka. Teriyo disitulikiti mu Uganda yafuna first grade wala 1,409. Third district mu Uganda etuuza abaana 7,012. Abaana be division ey'okubiri babeera 4,110 be baana 6,000 abali mu ddaala erisooka n'eryokubiri ku baana 7,000. Nsonyiwa kwebaza nnyo ba directors abakulu b'amasomero abasomesa abazadde olw'omulimu ogwakolera mu PLE 2024. Weewaawo twakola bulungi bwetyo naye first grade zetulina nnyingi naye ekyayawukanamu ku mulundi guno first grade mu Luganda tuga nti nkulu zitandika ku 7, 8, 9, 10, 11, 12 abasinga obungi zineza wansi eno 6, 5, 4 ntono ddala. Kale ekyo naye ng'ekyakireeta ebbanga lyonna gavumenti Ministry of Education ezejjukiza abasomesa nti tutambulira mu kye tuyita competence based curriculum. Enteekateeka y'ebyensoma ejjayo obusobozi bw'omwana bw'ojjako okumubuulira kyateekwa okumanya obusobozi bwe ye ng'omwana ajjayo atya obusobozi bwe ajjayo atya okumanya kwe yekka nga yeetengeredde nga si musomesa yamugamba. Ekyo kyekyayawukanamu mu bibuuzo by'omwaka guno naye nga UNEB ezze ekola enteekateeka efaanana okumala emyaka buli mwaka okuva mu COVID ezze eyongerako ku bibuuzo ebijja kye tuyita application nga tuva ku knowledge yokka ne tugenda ku application. Omwana amala okufuna knowledge ateeka atya mu nkola ye kennyini ebigambo byasomye. Kale n'ekyo ekizze nga kyawukana era abasomesa tubategeezezza mu kiko tuvaamu olwaleero abakulu b'amasomero bategeeza abasomesa baabwe tumanye nti tuteeka mu nkola gyeta competence based curriculum.
curriculum eno bwe mala tandika mu secondary schools kuba ku senior 1 primary zino okuteeka essira ku nteekateeka y'emu abaana abava eno mu primary batuuke mu senior nga tebasanga buzibu kale nno amasomero ga primary gajja bakiruddemu kwetereza bwetereza na kujjayo mulamu ogwo wa application kale nno tulowooza nti omwaka guno 2025 abantu bajja kwongera kukola obulungi mu kika kya grade ze bafuna so si mu bungi bwazo obungi bwo tebujja kukyukako bwo obungi bujja sigala nga kwa buli mwaka ku mwaka fesi ngofuna first grade zenyingi tojja kutugeraageranya nze atuzza abaana 7,12 ongeraageranya n'omuntu atuzza abaana 2 tandika okwongeraageranya agambe ono akusinze naye nga atuzza abaana 2 ebyo tetubikkiriza kale mwakiso tukyali b'amaanyi tujja kuseka tuli b'amaanyi ensonga ey'okubiri buli mwaka lwe gutandika tubamu n'okukyusakyusa mu bakulu b'amasomero ani ku mulundi guno twadde n'omukulu w'essomero wa Buddo Junior ng'awummula nga tulina okusaba omukulu w'essomero omupya mu Buddo Junior tulina okusaba omukulu w'essomero omupya e Buloba tulina okusaba omukulu w'essomero omupya e Nabingo kati abakulu abo abawummudde baleeta enkyukakyuka mu kukyusa n'abalala abadde mu masomero so ne tukyusakyusaamu abakulu b'amasomero 28 abakyuseeko mu mwaka guno ate abasomesa ab'omu classes njagala kubajukiza bujukiza nti buli musomesa bw'oweza emyaka 5 mu ssomero gy'oba okolera oba otuusa okukyusa nkubira mulanga aba school management committee aba PTA abazadde n'abasomesa bennyini bw'oweza emyaka 5 tuwaweza emyaka 5 mu ssomero aba atuusa okukyukako tewaliwo awalana muntu tewaliwo amugobaganya asukka emyaka 5 muleka agende bwe mba mukyusizza tujja bafunira abalala awo gy'okudda olufeeru nga maliriza nga district ekoze enteekateeka ey'okuwandiika abasomesa abapya era mbanga si ddene bagenda kukola interview oba okugezesebwa naye abasomesa betuwandisa ku mulundi guno bagenda Namayumba bagenda Masuliita bagenda Kakiri bagenda Bussi bagenda Kasanje kubanga ebitundu amasomero gali ebitundu ebyo agasinga obungi galina abasomesa batono ketulowooza nti banafuna tubawaayo kijja kwongera okukyusa mu nsoma y'abaana mu kitundu ekyo so tugere oba n'abasomesa abamala ketukubira bukubizi mulanga management committees PTS bongere okuwagira amasomero gaffe nga tukole enteekateeka etuusa abasomesa mu bitundu ebyo abantu abasinga babadde n'ekizibu nga banyiike wavu kubanga balowooza nti ebibuuzo byamakingibwa tebyamakingibwa kukwagala kwabwe era nga bw'oba obatunulidde nga gwe toli musomesa owulira bulungi kubanga oba obiwulira nawe nofuna obulumi naife abatendeke abasomesa tubagamba ekyakolebwa kyekyali ekituufu kubanga tewali n'omu ku bo eyasetinga olupapulo olwalina amakinga eriya nti bw'oba olugolera bwotyo kati olwokuba nti abantu amasomero agasinga gayingidde mu bya bizinesi gali mu bizinesi okutunda essomero otakugoba nga ofunye abaana abalina obuna kati bwabuzeeyo okubulayo kw'abaana bonna sikuba nti nyine bwe yabamakinga kuba naffe ffe nyininyini omwaka ogwedde twakolamu twafunamu omeka lwaki baagala erezasisemo zikyuke kuziri eza PRO ezesita kuba bwobanga mu mooka tewabufuna ate ebibuzo bya mooka byasulewo kubanga tewabibba ebya mooka tebatera kubibba byasulawo abasomesa ababe babikuuma abasomesa abawamu be babimakinga nofuna max nga ziri genuine kati olwaleero nalino bwe bebe bizze lwaki olowooza nti mu myezi 2 gyokka osobola okufunamu so tusaba bakulu b'amasomero tudde mu byaffe ebyabasomesa tuve mu byakwalibwa kutulowoleza ono atayitayo nakugamba omwana wange yandifuna nawe nokkiriza nti kyekituufu kubanga oyala musanyusa okusanyusa abantu okubagamba ebitatande bagambye kyekiviiriddeko obuba nti abasomesa naffe tuyingidde mu paniki ey'okugamba abaana babasaliriza tewali muntu kulanda making emaking guide bagikola ng'eryemu bwe baba bagambye omwana 2 times 3 nga asa gye bamuwadde yeeyo emaking bwewakalamoja asa gye bamuwa owekasese waffe gye bamuwa owekampala gye bamuwa owebundibujo owapotopoto owerukunjiri eba yeemu kati tewali kugamba nti bamwanda making oli anamwamanda making abagenda kusinzira ku kiri kubanga making adi bamuwandye ono bwatuuka wano omuwabiri bwatuuka wano bamuwasatu so endowooza eyo gyetwagala abasomesa bannaffe bagibwemu nibayige bagende ku mulamwa omutuufu
okukubanga ne gwe twakoleranga kwenda nga tuli mu kasomero ffe ng'omusomesa akuwa test n'agikuleetera n'omanya naye kati bino byayingiramu ebizinesi byebitandise kuleeta bino bikulwanagana mu masomero oli yansinze oli yankoze wati kati ezo enkayana ezo ze zibaletera okuleeta mu mirembe ze banziba tebaba kunziba nali nkumazi wali omumazi okukola so bakulu b'amasomero tubagambye bakakane badde wansi basomesa abaana era mulimu n'omuzze tutukyagana gwogera kuba okukopa ebibuuzo ndi abamu bwe banga weemanyiza akazaako kati omwaka guno gwali bwe yasinziira ne disitulikiti ezisigadde nazo ezisinga bungi nezisinziira kati abaali ababbi baffe betwalomandi bano balabika babbi byabalemesebwa okubba kati bemala kukulema okubba batonawo obigidde kati ekisigadde osigala kugwa katono kandi katonda byanamba byakolaki kati ebyavuddemu ebyo tewali yunebu yamakinga bubi era nabo bogenzeeyo oba ogenda kuswalirayo bwerere kubanga bagenda kuwa making guide n'empapula z'abaana baffe nga zeezo amasomero. First of all ndi musanyufu nnyo ripooti bwefulumye government schools performinze bulungi mu district era tuli basanyufu nnyo naye ekyewuunyisa nti wakyaliyo amasomero ago agakyakola multi practices abakopera abaana bannaye tuleme kukotogera baana kubanga bwe tunakotogera abaana ng'ate ffe basomesa kijja tukola bubi. It's a disgrace era tukivumirira nesekuvumirira nazi kuno abasomesa obusomesa kintu kikulu nnyo professional eri valuable era tuvumirira abasomesa bonna ba head teachers ne ba director abaga amasomero ago agakopa mainly ate nange ewange olwaleero nkiikiridde mukama wange Dean of RDCs mu meeting eno naye ate nyenzo kizuula ng'ewange gyenva Kasangati yeri amasomero ago agakopera abaana bannaye tukivumirira nesekuvumirira era bwe tunaddayo okulaba nga kino ekintu kiddamu tetujjana kukikiriza kuddamu kubanga buli lwe tukopera abaana tubayigiriza empisa embi era kyovudde olaba nga ne corruption akyalemye kuba omwana bw'ava wansi nga mumukoze ng'ebyo bye mumuyigiriza azze ku ssomero okusoma okuyiga ate n'abeera nti bamukopera ekyo kikyamu nnyo kyemuvudde mulaba nga ne corruption yakyagaanyi tulwana ne corruption kubanga bano abaana abali mu corruption beba abakozi abenkya aba gavumenti abenkya so tukivumirira era tujja kukirondoola ng'amateeka bwe gagamba. We put it as a very serious, a dangerous area to trade on, and I've told them again, we are beginning a new year. Issues of inflated enrollment is unacceptable. I'm happy out of the results of our head count last year. The budgets for schools has already been adjusted. So from December we have been paying staff, schools, especially from third term. We pay the schools as per their enrollment during that time. And we are going to keep monitoring and ensure that those schools that have more enrollment, they get more. Those that have less money, they must get according to them. It cuts across both secondary and primary schools. Nze mpitibwa Nzayisenga Gerard, ndi director w'essomero lya Wisdom Junior School Bembe na Mayumba. Fenga aba directors oba abatandisi b'amasomero ga private ebiseera ebisinga amateeka ga gavumenti geereeta gabeera gatunyigiriza olw'okuba nti olumu okugateekesa mu nkola geetaaga ensimbi eziwererako ddala ze tutalina. So n'osanga ffe ng'aba private nga tufunye obuzibu okuba nga tubiteekesa mu nkola kati ne tubanga oluusi batwala okuba nga tuli bajeemu naye nga si bujeemu wabula nga oluusi ensimbi ze tutalina. Nensaba no gavumenti nti singa eba etandise erina kyeteekesa mu nkola naffe aba private batulowoozeeko okugeza wano twalaba mu biseera bya covid nga batugamba ku bya temperature guns so nga ne kati batugaira nti zeetaagisa olw'obulwadde
obuliwo ennaku zino mu masomero twalisabye nti naffe batuwe bazituwe bubi nga bwe bawa amasomero ga gavumenti kubanga naffe tusomesa baana b'eggwanga era ffenna tukola omulimu gwe gumu.